atuuliriza nkulamuseza nnyo era ne nkwaniriza ku programu eno ey'enjawulo ku mukutu gwaffe ogwa Sam Kazibwe Dispatches. Era kantwala omukisa guno okubeebaza okwettanira omukutu guno n'emikutu emirala gyonna gye tuyina ku mutimbagano Sam Kazibwe Dispatches, kwali ku Twitter Sam Kazibwe Dispatches, kwali ku Facebook ne ku YouTube onoonya Sam Kazibwe Dispatches. Tukukubiriza kwettanira mikutu ejo ejiriko Sam Kazibwe Dispatches kubanga bannakigwanyizi bangi batera okugulawo emikutu ejabwe ne balimba abatuwuliriza nti emikutu ejo gya Sam Kazibwe. Naye emikutu emituufu ejya Sam Kazibwe giriko Sam Kazibwe Dispatches. Bw'ogenda ku Twitter, bw'ogenda ku YouTube na ku Facebook, ojja kutusangawo butereevu. Tugabane ensonga ez'enjawulo ezitugasiza awamu wano n'okwetooloola ensi. Ampuliriza olunaku olwaleero mu programu ya Fene ey'enjawulo, tugenda genda mu ggwanga erya Burkina Faso, edda eryayitibwanga Upper Volta. We tugendedde mu nsi eno olunaku olw'eggulo nga baraza 11 omwezi guno ogw'ekkumi, kooti mu nsi ya Burkina Faso yatandise okuwuliriza emisango egikwata ku ngeri Thomas Sankara eyali omukulembeze w'ensi eyo gye yatemulwamu mu mwaka ogwa 1987. Mu bufunze, omusango gutandise oluvanyuma lw'emyaka 34 ng'abooluganda lwa Sankara n'abo abaali abawagizi be bamaze ebbanga eryo lyonna nga bakaayana nga balaajana bafune obwenkanya ku ngeri Thomas Sankara gye yattibwamu. Ampuliriza, abaavunaaniddwa mu misango gino bali 14. Abamu baabaddewo mu kkooti, abalala tebaabaddewo. Ng'omu ku abo abataabaddewo ye Blaise Campore. Blaise Campore ye yali mukwano gwa Thomas Sankara Nfiira Bulago era bwe baakwata obuyinza mu 83. Wabula oluvannyuma ne batabuka. Sankara bwattibwa, Campore ye yamusikira. N'olwekyo okuva olwo n'okutuusa olwaleero, abantu bangi mu Burkina Faso n'okwetooloola ensi bayina okukkiriza nti Campore ye yateekateeka ettemu ku mukwano gwe Thomas Sankara. Wabula olw'okuba Campore ye yafuga ensi eyo okuva olwo 87 okutuusa 2014 lwagobwa ku ntebe, kibadde kizibu mu nsi eya Burkina Faso okugulawo emisango egivunaana abo abalina kye bamanyi ku ngeri Thomas Sankara gye yatemulwamu. Ampuliriza nkujjukiza nti abamu ku bavunaanibwa baabaddewo mu kkooti butereevu, abalala tebaabaddewo. Nga mbataabaddewo mwe muli Blaise Campore yennyini, kuba bwe yadduka ku bwapulezidenti mu 2014 yaddukira mu nsi eya Ivory Coast gy'ali n'okutuusa olwaleero. Gavumenti ya Burkina Faso ekoze kaweefuba ow'enjawulo okulaba ng'esaba Ivory Coast yejiwe Campore akomewo awaka awere nembe n'emisango, wabula gavumenti ya Ivory Coast n'emulemera. N'olwekyo emisango bagimuvunaana yetaliiwo, naye abamu ku banywanyi be bwe bavunaanibwa bo mu mbuga z'amateeka baabaddewo. Ampuliriza, kitutte ebbanga ddene ddala 34 omusango guno okutandika olunaku olw'eggulo ku baraza. Naye nga mu kusooka, mu mwaka ogwa 1997 namwandu w'omugenzi Thomas Sankara ye yasooka okwekubira enduulu mu kkooti ng'ayagala kkooti ekkirize okunoonyereza kukolebwe n'oluvannyuma abo abasongeddwamu olunwe batwalibwe mu mbuga z'amateeka babitebye ku nfa ya Sankara. Wabula, kyatutte emyaka 15 bukya namwandu wa Sankara atwalayo omusango guno mu kkooti. Kyatutte emyaka 15 kkooti ensukkulumu mu Burkina Faso okukkiriza okunoonyereza kukolebwe. Wabula, kkooti yadde ensukkulumu yagamba nti poliisi kakati eyina obuvunaanyizibwa okutandika okubuuliriza ku nfa ya Sankara, tewali kirala kyaddako kubanga jjukira olwo Campore yali akyali mu buyinza. N'olwekyo newankubadde kkooti ensukkulumu oluvannyuma lw'emyaka 15 yalagira okunoonyereza kukolebwe
na mwandu mali ya mkwe ya saba. Government ya Kampooli echo te yakikola okutuusa joli abala mu 2014 abantu lwebe kalakasa ne bajjako Kampooli yali amaze emyaka 2007 mu ntebe. Kakati abantu ekyabaleetera okwekalakasa, Kampooli yali abaze enteekateeka y'okukyusa ssemateeka wa Burkina Faso ajje komo ku bisanja bya president asobole okuddamu okuvuganya ekisanja ekirala. Bannansi mu Burkina Faso ne beeyiwa ku nguudo ne balumba ne parliament eyali egenda okukyusa ssemateeka. Enteekateeka zonna we zaakoma okukakana nga ne Kampooli adduse agenze mu buwanganguse ku muliraano mu Ivory Coast gyali okuva olwo n'okutuusa olunaku olwaleero. Kakati bw'avaawo olwo abooluganda lwa Sankara baali bafunye omukisa okulaba ng'ensonga yaabwe etambuzibwa bulungi ey'okunoonyereza ku nfa ya Sankara. Era ekyaddako mu mwaka gw'2015 gwe mwaka oguddako nga Kampooli avudde mu ntebe, gavumenti empya ey'e Burkina Faso yakkiriza baziikule ebisigalira by'omugenzi ebyali biteeberezebwa okuba ebisigalira bya Sankara bikeberebwe endagabutonde okkakasa oba ddala byebyo. Kubanga mpuliriza ekyaliwo mu 1987 Sankara bwe yatemulwa omulambo gwe baagusala obufififi, baagusala obuliri. Bwe bamala okugusala obufififi obwo ate ne babutereka oba ne babuziika mu kifo ekyekusifu. Kakati nga tewali mutuufu amanyi ddala kifo Sankara we yaziikibwa. N'olwekyo mu kunoonyereza ne wabaawo entaana gye baali bateebereza nti yeeyo mwe baateeka ebisigalira bya Sankara. Kati mu kubijjayo mu 2015 bannasayansi abaali bakebera endagabutonde olw'engeri omulambo gye gwasalwasalwamu ne bye baaguyisaamu n'obufififi obwo kyafuuka kizibu eri bannasayansi okkakasa obanga ddala ebisigalira ebyo byali bya Thomas Sankara oba nedda. Kyafuuka kizibu. Alipoota y'abakugu yalaga nti kizibu okkakasa obanga Sankara oba nedda. N'olwekyo n'okutuusa kati kizibu okumanya ebisigalira bya Thomas Sankara wa we byaziikibwa. Kakati oyo 2015 wabula 2016 era mu kwongera okunoonya obujulizi nga kkooti ensukkulu mu bwe yayogera, gavumenti ya Burkina Faso n'esaba gavumenti ya Bufalansa ebawe ebimu ku biwandiiko bye yalina ebyali byetooloolera ku nfa ya Sankara. Kubanga Bufalansa ng'abaafugako Burkina Faso baayinamu omukono gw'amaanyi era abamu bagamba nti baayina n'omukono mu nfa y'omugenzi Thomas Sankara. Kitegeeza nti balina ebiwandiiko bingi eby'ekikesi n'eby'ekijaasi ku Burkina Faso oboolyawo ebyali biyinza okubaako obujulizi bwe bireeta obulaga ani ddala omutuufu eyatta Sankara. N'olwekyo 2016 gavumenti ya Burkina Faso yasaba gavumenti ya Bufalansa ejuwe ebiwandiiko ebyo. Gavumenti ya Bufalansa yakikkiriza wabula n'ebaga nti ebiwandiiko bino egenda kubiba wa mitendere esatu. Era ebyasembyeyo mu mutendera ogw'okusatu bye byatuuse e Burkina Faso mu mwezi ogw'okuna omwaka guno 2021. Ampuliriza nkuyisa mu bino byonna okwongera okulaga lwaki kitutte emyaka 34 omusango guno okutandikwa okuwulirwa ogukwata ku nfa y'omugenzi Thomas Sankara. Abafalansa ebiwandiiko ebyasembyeyo baabiweereza e Burkina Faso mwezi gwa kuna omwaka guno 2021. Kakati kino kyekyayongedde okuleeta obujulizi obwenkukunala obugenda okweyambisibwa mu nsonga zino nga zituuse mu kkooti. Mu bavunaanibwa Kampooli tavunaanibwa yekka, avunaanibwa n'abantu abalala abawerako. Mu bano mulimu Jeno Gilbert Diendere, ono yaliko n'omuduumizi w'amagye ku mulembe gwa Kampooli. Kampooli oluvanyuma wafuna obwa pulezidenti ng'asikidde Sankara. Mu baduumizi b'amagye ab'enjawulo be yalonda mulimu n'ono Jeno Gilbert Diendere. Kati oludda oluwaabi lulaga nti y'omu ku abo abaali abasaale
Mukutemula Thomas Sankara mukinana musanvu Sankara yatemulwa n'abantu abala 12 be bamusanga nabo omwali abayambi be n'abasirikale be n'olwekyo Gilbert Diendere ye ne mukoti yabaddewo yazo kwawukana ne mukama we Kampore aliyebunayira ye mukoti yabaddewo ensonga eyamusobozesezza okubeera mu kkooti oba eyamuleetedde okuba mu kkooti obutereevu obaoli awo naye yandyagadde kubanga ali bunaayira kyekyokuba nti abadde yakwatibwa dda ng'ali mu kkomera era nga yaweebwa dda n'ekibonerezo kyakusibwa myaka 20 ku musango omulala mu mwaka 2015 kigambibwa nti Diendere ono yagezaako okuvuunika gavumenti empya mu Burkina Faso n'akwatibwa misanga ejo ne bagimuvunaana ne gimukamuvi. Bwe gyamukamuvi n'asindikibwa mu nkomi okubeera y'emyaka 20. Kubanga jukira mukama awaagobwa 2014. Kakati omwaka ogwaddako 2015. Diendere n'ayagala naye awambe gavumenti. Emisanga ejo gyamukamuvi. Bwe gimukamuvi n'asindikibwa mu nkomi okumala y'emyaka 20. N'olwekyo okumuleeta okuttunkana emisango gino baamugye mu kkooti ne baamuleese ayambadde bulungi ebyambalo bye nga genero omujjuvu era n'alabika mu mbuga z'amateeka ng'emisango gino gitandika olunaku olweggulo. Kakati mbalira abavunaanibwa mwe muli Diabre Jean Christopher odonno musawo mutendeke. Omusango gwe bamuvunaana gwa kuteeka mukono ku certificate eyali egamba nti Thomas Sankara yafabirwa debye. Tewali yamukuba sasi yadde okumufumita ekiso nti n'olwekyo yafa birwadde bye. Kati y'omusango gwe bamuvunaana gwa kujingirira biwandiiko bya gavumenti. Gwe musango gwe bavunaana Dr. Diabre Jean Christopher. Kubanga Kampowuri bw'amala okwenyigira mu kutta mukama we Thomas Sankara ate yayagala abuzebuze asige ekifaananyi ekirala kuba yakimanya nti bannansi ba Burkina Faso bangi baali bakyayagala Thomas Sankara. N'olwekyo yayagala atekewo embeera nti Sankara yafudde birwadde bye. Dr. Jean Christopher ye yateeka omukono ku kiwandiiko ekyo. Kakati ali mu kuvunaanibwa gwe musango gwawere nnemba nagwo mu mbuga z'amateeka. Mu balala abavunaanibwa mwe muli Hyacinth Kafando ono naye teyabaddewo mu kkooti. Bamuvunaana ali wabweru w'ensi ye Burkina Faso. Ono ye yali akulira abakuumi ba President Blaise Kampore mu kiseera kiri ng'akyali mu gavumenti ya mukwano gwe Thomas Sankara. Kakati oludda oluwaabi lugamba nti Kafando ono ye yakulembera ttiimu y'abalumbaganyi abaalumba President Sankara ne bamutta ne bannaabalala 12. N'olwekyo ono bwe buvunaanyizibwabwe mu nsonga zino era byali mu kutunka nabyo. Naye nga bwe nkugambye okufaanaganako n'eyali mukama we Kampore naye teyabaddewo mu kkooti kubanga yadduka dda. Kakati kwogatta n'abantu abalala nkugambye omugatte bavunaana abantu 14 naye ng'omukulu mu bo asookera ddala ye Blaise Kampore eyali mukwano gwa Sankara era oluvanyuma yafuga Ivory Coast emyaka oluvanyuma yafuga Burkina Faso emyaka 27. Ampuliriza Thomas Sankara gwe twogerako yazaalibwa 1949. Kiba kitegeeza nti agenda okukwata obuyinza mu 83. Yali muvubuka mbula kalevu nga wa myaka 33. Era yali akyalina ku ddaala lya wansi mu magye lya bwa kapiteeni. Okusooka nga tannawamba gavumenti mu 83. Yayambako abasirikale abalala okuvuunika gavumenti ya Kanosaye Zabo mu 1982. Kakati Sankara, Kampore n'abalala begatta okuvuunika gavumenti ya Kanosaye Zabo 1982. Gavumenti eyo bwegwa abasirikale abawamba baalonda Major Dr. Jean Baptiste Owadrago okufuuka omukulembeze waabwe pulezidenti. Sankara ne bamuwa ekifo ekyo bwa saba minister ne Kampole ne bagabana ebifo ebiralawo ebyamaanyi. Wabula mu kaseera katono wabalukawo okusika omuguwa wakati wa president Dr. Jean Baptiste Owadrago n'abavubuka bano
beyali akute nabo government okuli Sankara ne Kampore era mukusuka omuguwo kwa manyi Sankara yegatta ne Kampore ne bawamba Jean Baptiste Odrago amba basoka kumusiba wabula oluvanyuma baamuta n'addayo okukola emirimu gye ng'omusawo omutendeke era emirimu egyo yagikolera ebbanga eddala dene nnyo ku mulembe gwa Kampone ne Sankara yafuga nga Dr. Jean Baptiste Odrago ali mirimu gye gy'obusawo. Sankara natibwa Kampole n'akwatamu Dr. Odrago n'asigala mirimu gye gy'obusawo ebyobufuzi yabiviiramu ddala ddala n'abyesonyiwa kasita abavubuka bano baamuggyako mu 83. Bwe bamuggyako yadde Kampole yali akulembedde olukwe olw'okuggyako Jean Baptiste Odrago yasalawo obuyinza babukwase Thomas Sankara era obuyinza ne babumukwasa Kampole n'aweebwa ekyo bwa minisito w'ebyokwerinda naye nga mbufunze yalinga ye mumyuka w'omukulembeze Thomas Sankara amaanyi yagalina ddala mu gavumenti yeeyo eyasooka ng'ali wamu ne munywanyi we Thomas Sankara oluvanyuma gwe yeefuulira. Sankara yaleeta enkola ey'obwannakalyakaani era ng'eyo ye yali ebatabudde ennyo ne Jean Baptiste Odrago kuba ebyo yali tabyagala. Pulezidenti ayagala birala, sa minisita ayagala birala. Kati Sankara bw'afuna obwa pulezidenti enkola ze ez'obwannakalyakaani n'azireeta butereevu mu nsi eya Burkina Faso era kino kyamutabula nnyo n'amuwanga amala mangi naddala ku lukalu lwa Bulaaya. Ekimu ku bye yatandikirako kwalina kukyusa linnya ery'ensi eya Burkina Faso eyali eyitibwa Upper Volta. Erinnya eryo bakyeruppe be baali baaliwa Burkina Faso. Kakati Thomas Sankara n'agamba nti erinnya eryo litujjukiza abafuzi b'amatwale teriina na makulu gye tuli kwe kulijjawo enseeno n'agiwa erinnya epya erya Burkina Faso ekigambo ekitegeeza ensi ey'abantu abalongoofu. Okuva olwo n'okutuusa olwaleero Burkina Faso yasigaza erinnya eryo. Kakati mu kaseera katono 1987 mwezi gwali gwa 10 mu kusika omuguwo kwa maanyi wakati wa Kampore ne Sankara, Sankara yatemulwa. Bw'atemulwa n'asikirwa munywanyi we Blaise Kampore. Naye okuva olwo n'okutuusa olwaleero wabadde tewabeerangawo omuntu yenna avunaanibwa kutemula Thomas Sankara. N'olwekyo emyaka twogera 34 bukya Thomas Sankara atemulwa ng'okuva olwo n'okutuusa olwaleero obwenkanya bubadde tebukolebwanga ku Sankara n'abooluganda lwe. Nga bwe nkunyonnyodde mpuliza mu ntandikwa, kigambibwa nti omubiri gwe baagusala obulere ne baguteeka mu kifo ekyekusifu. Kyekirwaki ne bwe baaleeta ebisigalira eby'okubikebera mu 2015 kyali kizibu eri abasawo abakugu okkakasa nti ddala ebisigalira ebyo byali bya Thomas Sankara. Omukyala Maria n'abaana be babiri baasobola okufuluma Burkina Faso ne bagenda ebunaayira gye baabeera okumala ebbanga eddene wabula oluvannyuma Mariam yakomawo mu Burkina Faso era mu 1997 n'ateeka n'omusango mu kkooti ensukkulumu ng'asaba okunoonyereza kukolebwe ku nfa ya bba. Era omusango ogwo gwe yateekayo mu 1997 mu bufunzi gwe guvuddeko okutandika okuwulira omusango guno olunaku olw'eggulo ku bbalaza. Ampuuliriza, Kampole bwe yakwata obuyinza enkolagana yagizaawo n'amawanga agabakyeruppe Thomas Sankara be yali atabuse nabo, enkolagana ne Bufalansa n'eddamu okutojera mu kitongole kya International Monetary Fund ne World Bank Sankara gye yali avudde Kampole n'addayo ng'aga nti ensimbi ezazeetaaga bazimuwole okutereeza ensi kuba Thomas Sankara yali agidibaze n'ebirala bingi. Naye ng'ekigendererwa kukyusa ebyo byonna Thomas Sankara bye yali akoze mu bbanga ettono lye yali afugidde enseeno eya Burkina Faso. Kampole yagenda maaso n'afuga enseeno okuva 1987 okutuusa 2014 era ng'ekimujja ku ntebe kwali kwegugunga kw'abantu abaamulemesa okukyusa ssemateeka. Bwe bamulemesa n'abinyika mu nsuwa n'addukira mu ggwanga ery'okumuliraano mu Ivory Coast gy'ali okuva olwo n'okutuusa olunaku olwaleero. Ampuliriza, njagala
tuumule mu katono nnyo ku lwendo lw'amazzi. Bwe tunaakomawo, njagala tutunuulire ebimu ku bintu ebijjukirwa ku Thomas Sankara. Lwaki abantu bangi mu Burkina Faso n'okwetooloola ensi bakyajjukira Thomas Sankara newankubadde yafa emyaka mingi nnyo emabega, kubanga abasinga n'okumuyaayaanira olwaleero mu Burkina Faso abavubuka tebaaliwo ng'akulembera, tebaaliwo ng'atemulwa. Nayo yinza okwebuuza lwaki abeera w'amaanyi nnyo bw'atyo ku mitima gy'abantu mu Burkina Faso ne mu mawanga amala mayitirivu. Bwe tukomawo awo we tugenda okutandikira, tunuulire ebimu ku bikulu ebitajja kwerabirwa mu bukulembeze bw'omugenzi Thomas Isidore Sankara eyafuga ensi ya Burkina Faso akaseera akatono naye ate omukululo ne gubeera munene. Ochali kumukutu, Sam Kazibwe Dispatches. Atuuliriza omulungi ku mukutu guno ogwa Sam Kazibwe Dispatches. Tuongere okwebaza okubeera naffe ate n'okugwettanira enkya n'eggulo olwaleero mu programu eno ey'enjawulo. Tuli mu ggwanga erya Burkina Faso tutunuulira enfa y'omugenzi Thomas Sankara, naye nga byonna byonna bivudde ku byabaddewo olunaku olw'eggulo kkooti lwe yatandise okuwulira omusango ogukwata ku ttemu eryo, naye nga kino kikolebwa oluvanyuma lw'emyaka 34. We tugende mu kuwummula nkutegeezeza nti Sankara yafugira akaseera katono naye yaleka omukululo munene. Kyekirwaki abantu babadde bawanjaga okufuna obwenkanya mu nsi ya Burkina Faso ebbanga lino lyonna. Oba oliawo singa teyaleka mukululo, abantu bandibadde babyerabira dda ne babivanako naye babiremeddeko ebbanga lino lyonna. Nti ne gavumenti eriko kati mu Burkina Faso ekoze buli kisoboka okulaba nti eyita ne Kampori ng'eyita mu gavumenti ya Ivory Coast yakomewo, wabula Ivory Coast n'egiremesa bulemesa. Naye gavumenti eriko erina obumalirivu okulaba nti batuuka ku ntobo y'ettemu lino, kubanga n'omukulembeze aliko mu kisanja kye kino ekyokubiri kyafuga bye bimu ku byeyasuubiza abantu mu kampeyini baagala okutuuka ku ntobo y'ettemu lino, kubanga ebyayogerwa byali birala nnyo. Kampowole bye yayogera nga Sankara yaakafa, kyekyo lwaki olabye nti n'omusawo avunaanibwa okuteeka omukono ku satifikeeti eyali eraga nti Sankara yafudde ebirwadde bye tewaali yadde kiso kyamufumitibwa, tewaali yadde sasi lyamukubwa, yadde ng'omulambo gwe teguyina we guli gwasalwa obulere. Kakati n'omusawo avunaanibwa olw'okukkiriza okuteeka omukono gwe ku kiwandiiko ekyobwewusa bwe kityo. Kakati ampuliriza ebimu ku ebyo ebitajja kwerabirwa ku Thomas Isidore Noel Sankara ge maanyi ge yateeka mu by'obulamu ng'azze mu ntebe. Nti mu myaka ebiri gyokka nga yaakakwata obuyinza, yagema abaana abato endwadde ze namutta omuli meningitis, yellow fever ne measles. Abaana bano baali bawera obukadde bubiri n'ekitundu. Kino kyayamba okendeeza omuwendo gw'abaana abato abaali bafa nga tebannaweza myaka 5 mu nsi ya Burkina Faso. Thomas Sankara we yajjira mu ntebe mu Burkina Faso, abaana abaali bafa nga tebannaweza myaka 5 olw'ebirwadde ebyo binamuta baali 2.8 ku buli 10. Agenda okuva ku bukulembeze mu 87 bbanga tono nnyo, ng'omuwendo ogwo agusizza okudda ku 12.5 ku buli 10. Bannansi ba Burkina Faso ekyo tebasobola kukyerabira. Thomas Sankara era yalwanirira nnyo obutonde bw'ensi mu Burkina Faso, era n'afuba okulaba nti eddungu eritabali wala nnyo alitangira okulya ensi ya Burkina Faso. Era ekimu ku ebyo bye yakola kwe kuteekawo enteekateeka sejoloola ey'okusimba emiti mu Burkina Faso yonna. Era mu myaka gyegyo emitono ng'ali mu ntebe yasimba emiti egisoba mu bukadde 10. Enteekateeka eno ey'okusimba emiti yagibunyisa
mu nkole ya bulungi bwansi nga abantu bonna kibakakatako oboli professor ku university oboli mukozi wa government oboli mulimi okufisa ya kadde okwenyigira mu nteekateeka ey'okusimba emiti era emiti obukadde 10 gyasimbibwa mu bbanga erye tono nga Sankara afuge gwanga erya Burkina Faso. So abalwanirizi b'obutonde bw'ensi tebasobola kwerabira Sankara yadde yatemu lw'emyaka 39 emabega. Sankara yali akkiririza nnyo mu byenjigiriza era ng'akyogera lunye nti ensi tesobola kukula ng'abantu baayo tebasomye. Ensi tesobola kukula ng'abantu baayo tebasomye. N'olwekyo yateeka amaanyi mu byenjigiriza era n'abikyusa nnyo mu bbanga eryettono. Ekyokulabirako, we yajjira mu ntebe mu 1983, abantu abaali basobola okuwandiika n'okusoma mu Burkina Faso baali 13 ku buli 10. Agenda okutemulwa mu 1987, ng'abantu abasobola okusoma n'okuwandiika baweze 73 ku buli 10. Kakati sipiidi kwe yakolera ekyo nayo yali mu kiti kyayo. So bannansi ba Burkina Faso mu myaka gino emingi egiyise buli lwe balaba okusoomoozebwa mu byenjigiriza nga bajjukira omusajja eyasobola okukikola mu bbanga ettono wakati wa 83 ne 1987. Thomas Sankara era yakozesa ebbanga lye ettono okuzimba enguudo ez'emmotoka n'ez'eggaali y'omukka. Enguudo ezo nga azikoze okugatta ebitundu eby'enjawulo ebikola ensi eya Burkina Faso. Wabula kino ng'akikola ku nsimbi ezivudde munda mu Burkina Faso nga tekuli bagabirizi ba buyambi kubanga yali amaze okwekandagga n'ava mu bya IMF n'ava ne mu bya World Bank. Kati kampuli yabafuga ebbanga ddene naye nga bageraageranya byakoze ku nguudo ne ku nsimbi zaafuna ebunaayira ze ye nga balaba tebikwatagana bwe bageraageranya ne Sankara kye yasobola okukola mu bbanga ettono ng'ate yaakozesa ensimbi ezivudde munda mu Burkina Faso. Kubanga Sankara yayina endowooza era yakyogeranga lunye ng'akigamba ne banne abalala bakulembera amawanga ga Africa bwe basisinkananga mu OAU, Organization of African Unity, yaliwo mu biseera ebyo kaakati yasikizibwa African Union. Sankara yabagamba nti omuntu akuwa ensimbi yakulagira ekyokukola. N'olwekyo yakubirizanga banne mu Africa mu OAU nti mu beere nga nze yazize n'ensimbi z'abali kubanga bwe tutaakola ekyo tujja kusigala tuzinira ku ntoli zaabwe. Bino bye twewaana nti twefuga bijja kuba byappa. Ebigambo ebyo Sankara yabyogeranga enkya n'eggulo awaka n'ebunaayira. Ampuliriza, Thomas Sankara era yakola kinene okusitula omukyala mu nsi eya Burkina Faso ng'abawa ebifo eby'obuvunaanyizibwa ate eby'enkizo mu gavumenti ye n'obuyinza n'abubawa obukola emirimu ate n'abayingiza ne mu magye aga Burkina Faso. Kubanga mu kusooka abakyala bangi embeera yali tebaganya kuyingira magye ga Burkina Faso. Sankara yabayingiza amagi n'abafuula n'abakuumi be era be bamukubattibwa ng'alumbiddwa mu 1987 kubanga abakyala yayagala nnyo okubasitula era ekyo yakikolera ddala mu bbanga we yafugira ensi eya Burkina Faso. Sankara yali yayagala nnyo okekereza ensimbi y'omu w'omusolo. Bw'akwata entebe yaddira emmotoka ezebbeeyi ezaali ez'abakungu ba gavumenti nga mwotwalidde ne baminisita ez'ekika eky'amasidisi emmotoka ezo zonna n'aziteeka ku mudaala n'azitunda. N'agula akamotoka akaali kasembayo okubeera aka layisi ku katale mu Burkina Faso ku katale k'emmotoka. Bwe yagula n'azza mu kifo eky'amasidisi Benz era n'ategeeza abantu nti kaakati zino z'emmotoka entongole ez'abakozi ba gavumenti nga mwotwalidde ne baminisita wano mu Burkina Faso. Thomas Sankara era yasala
n'emisaala gy'abakozi ba government nga mw'otwalidde n'omusaala ogugwe. Teyakoma awo. N'awera n'abakungu ba government okutambuliranga mu ddaala erya first class bwe baba balinnya ennyonyi okuva Burkina Faso okubaako ne gye balaga. N'aga nti ezo ensimbi tetuziyina ez'okwonoona. Mutambule ng'abalala bwe muba muteekeddwa okubaako gye mulaga nga muva mu Burkina Faso. Era ezo ze zimu ku nsimbi ze yafisa okuteeka mu nteekateeka ze ziri ez'okuzimba enguudo n'okukola emirimu emirala egigasiza awamu abantu. Thomas Sankara era yaddamu n'agabanya ettaka mu Burkina Faso. Abantu ba bulijjo bangi abataali na ttaka. Sankara n'abagabira ettaka okulimirako. Mu kino yali atuukiriza kaweefube we ow'okwongeza omuwendo gw'emmere erimwa. Kubanga ng'amaze okwekutula ku mawanga ag'abazungu, yakimanya nti Burkina Faso okubeerawo obulungi yalina okubanga esobola okwerimira emmere egimala. N'olwekyo abantu abaaweebwa ettaka basanyesira mu kulima ekirime ekya wheat. Ekirime ekyo kivaamu emmere abantu gye basinga okwettanira mu nsi eya Burkina Faso. Kaakati enteekateeka yeeyo ku ttaka yayongeza omuwendo gw'emmere era Burkina Faso n'ebeera ng'eyina emmere egimala nga teyeetaaga kusaba bazungu kujuwa buyambi bwa mmere. Ampuliriza Thomas Sankara era yagenda mu kibuga Wagadugu, kino kibuga mu nsi eya Burkina Faso, n'addira edduuka eryali litunda ebyamaguzi ery'amagye, ng'edduuka eryo ebyamaguzi babiguza b'amagye ku bbeeyi eya rayisi, ameshop. N'alikyusa n'alifuula edduuka lya bonna, nga n'abantu ba bulijjo ba ddembe okujja okugulamu ebyamaguzi ku bbeeyi emu ab'amagye ku babadde babigulira. Era kino kyasanyusa abantu bangi aba bulijjo mu kibuga kino Wagadugu. Thomas Sankara era yalagira abakozi ba gavumenti bonna okuwaayo omusaala gwa mwezi gumu mu mwaka eri gavumenti. Nti omwaka bagubeeramu emyezi 12, gw'ojja kusasulwako emyezi 11. Omusaala ogw'omwezi ogumu oguddize gavumenti, gavumenti ensimbi ezo ezigatte ezikozese okuteeka mu nteekateeka ezigasiza abantu awamu mu nsi eya Burkina Faso. Ekyo Thomas Sankara yakikola kwongera kufisa nsimbi ezinaakola emirimu, kubanga yali takyasuubira nsimbi kuva mu bagabirizi ba buyambi be yali aguddeko olutalo olw'amaanyi. Sankara era mu kukendeeza okwonoona kw'ensimbi yawera ebyuma ebyo ebiwujja empewo mu ofiisi z'abakungu zonna. N'aga nti okwo kudiibuuda oba kuyite kwejalabyo kwali tekwetaagisa mu Burkina Faso nga bwe yali efaanana. Ebyo byonna n'abiwera. N'aga nti ensimbi ezibadde zisaasaanyizibwa ku ebyo katubeeko ebintu ebirala bye tuziteekamu ebisobola okutugasa fenna. Thomas Sankara era naye yeesala omusaala n'agukendeeza okutuuka ku ddoola 45 buli mwezi nga z'ensimbi zaafuna ku byamu ne 13,536. Olaba akasaala omukulembeze w'eggwanga ke yali afuna. Era emabega keeyo nali nsoma ku mutoowe ng'anyumya nti ne mu maka g'obwa pulezidenti lumu yali amukyalidde ng'alowooza agenda kulya bitafutafu, abafumbi ne bamuleetera bijanjaalo, nva za bijanjaalo, nga ze nva zaalya mu ofiisi ya pulezidenti ze bamuleetedde, ng'ate mukulu we ye pulezidenti wa Burkina Faso. N'aga nti kikulaga omuntu yali tayagala kwejalabya na kwonoona nsimbi ez'omuwa omusolo. Era ng'oggyeko kendeeza omusaala gwe okudda ku ddoola 45 ez'Amerika buli mwezi, n'emmotoka gy'atambuliramu yalagira ebeeremu, era agobererwe nga pikipiki 4 mu makaaga ag'obwa pulezidenti, ne bamuteeramu
jita satu kubanga yali anyumirwa nnyo okuzisuna mu biseera bye by'eddembe bamutere mu friji esobola okunyogoza ebyokulya n'ebyokunywa bye naga nti ebyo bimumala yali tasaanye kwejalabya nga waliwo basankala obukadde obulala bungi mu Burkina Faso abaali beyaguze enzijjo era ebintu bino byamufuula muganzi nnyo kubanga yayitangako ne ku nguudo mu kibuga Wagadugu ng'atambuza bigiri abasirikale be bajja bamuvaako eri emabega yalabwangako enkya n'eggulu ng'oluusi ayitawo na pikipiki oluusi ayitawo na ggaali ng'abamu ku basirikale be abo abakyala bajja bamugoberera ebintu bino bingi bye yali akola yali abikoppa ku munywanyi we naye yakwata obuyinza mu kiseera kyekimu Flight Lieutenant Jerry John Rawlings eyali akulembera ensi eya Ghana. Jerry Rawlings obulamu bwe nabo bwafaanagana nnyo bwe butyo. Sankara omu ku bantu be yali asinga okwegomba yali Rawlings. Ampuliriza ngu oyagala okumanya ebisingako ku ebyo ku Jerry Rawlings. Ku mukutu guno gwennyini ogwa Sam Kazibwe Dispatches emabegako eyo waliwo program gye nakola ku mugenzi Flight Lieutenant Jerry John Rawlings bwe yava mu bulamu bw'ensi eno nti ne bwe yava ku bukulembeze yasigala mu bulamu obw'omuntu owa bulijjo ng'amakaage mu kibuga akura tegaawukana na makaga abantu abalala aba bulijjo abali mu middle class. Ne bwe yatuuka okulwala n'okufa baamutwala mu ddwaliro erya gavumenti eryali okumpi erya bulijjo so nga baali basobola okumutwala mu malwaliro ag'ebbeeyi ennyo mu Ghana ne mu malwaliro wabweru wa Africa naye obwe bwali obulamu bwa Jerry Rawlings. Mu ntebe ne bwe yava mu ntebe. Kakati Thomas Sankara yegomba nnyo Rawlings era n'amukopako bingi ebyokwefuula omuntu wa bulijjo okutambulira ku luguudo n'atambulira n'abantu n'ababongako bwabeerawo omukolo nga gavumenti erinawo ekubya olusiisira mu nteekateeka ze za bulungi bwansi ze yatandikawo. Sankara naye nga jana asulawo n'asula mu kaweema akatono ng'abantu abalala n'olwekyo ebintu ebyo byamufuula muganzi nnyo eri abantu ba bulijjo kubanga baali balabye abakulembeze baasikidde nga beetadde mu kiti ekirala kumpi kya bwa Katonda. Sankara ye n'aga nti nze mbakulembedde njagala kufuuka muntu wa bulijjo. Kakati ebirowoozo ebyo bingi yabijja Madagasika emu ku nsi gye yasomeramu obusirikale yagenda matendekero mangi omuli ebufalansa n'awala naye bwe yali asoma Madagasika obujasi nga muvubuka muto waaliyo revolution eyaliyo eyajjako gavumenti eyabamusibiramu bwa n'ereeta gavumenti ey'abantu abaalina endowoozezo bwa n'akali akaani ng'enteekateeka zaabwe zaagala kugasa omuntu owa bulijjo n'okusingira ddala omuwejjere. Ebirowoozo eby'ekika ekyo bitandika okujja mu bwongo bwe ng'ali Madagasika. Bw'akomawo n'atandika okwegomba abantu ku ssemazinga wa Africa abaalina ebirowoozo ebifaanaganako bwe bityo nga mwotwalidde Lieutenant Jerry John Rawlings eyali omukulembeze w'ensi eya Ghana. Ampuliriza Thomas Sankara era mu nsi eno eya Burkina Faso yalagira abakozi ba gavumenti bonna okwambalanga engoye ezikoleddwa awaka ate nga abasirikale be abawadde obuvunaanyizibwa okulaba ng'ekiragiro kino kiteekebwa mu nkola. Mu kino Sankara yali agamba agoba ebintu bibiri nti bo nga bannansi ba Burkina Faso balimi nnyo bapamba so singa bambala engoye ezikoleddwa awaka kitegeeza abalimi balina akatale akapamba waabwe gwe balima ate ekirala n'abakola mu bukolero obutonotono obukola engoye nga buzijja mu pamba n'abatunzi b'ebyalaani nabo baba bafunye emirimu okusinga okugulanga engoye ezeebunaayira ensimbi ne zidda bweru. Era lumu ng'ali mu OAU mu Addis Ababa mu Ethiopia era Sankara yajerega bakulembeze banne aba Afrika kubanga bw'atuuka okwogera yabaga nti bannange tuli wano tugamba omuzungu yatuyisa bubi era kati twefuze twagala n'ensi endala ezitannaba kwefuga nazo zeefuge kubanga mu kinaana waliyo kyalina ensi eziwera ku ssemazinga wa Africa ezaali tezinnaba kwefuga n'ababuuza ne tunaabituukako tutya nga tukyewola ensimbi z'abazungu be batulagira eky'okukola n'engoye twambala zaabwe
nabaganze munda ba wano ingoye zino ze munda ba nyamba dezo na okutuka kungato buli kimu kikolebwa mu Burkina Faso nemwe nabako basongamu ngabamba de masuti gebo France abalaba bali mugebo Bungereza nakati kakati ya omugamba muti anti mwefuga irate yakomawo nasitula ne delegation oba abantu be yali atambude nabo mu lukungaano olu abali mu kabanyi naga musituke abakulembeze bano babalabe bwe basituka nabaga nti mbalaba obanyumye obulungi engoye ezo zonna ze mulaba bambadde ne banekanekana ziva mu pamba wa Burkina Faso zitungidwa banansi ba Burkina Faso lwaki abakulembeze ba Afrika abalala temukole ekyo bwe mba mwagala Afrika okwetengerera kakati ebyo nno byonna bye yakolanga ne byayogeranga byanyizanga amawanga agebu nayira n'okusingira ddala ensi eya Bufalansa erizi esongebwamu ennyo olunwe mu myaka 34 egiyise nti be bali mu kobaani ery'okutemula Thomas Sankara kuba bali balabya bali bamulaba ng'omuntu awabya etwale lyabwe erya Burkina Faso kubanga abazungu bano batuta ne batuwa obwetwaze nini baagala basigalenga batufuga nga bayite emabega kye bayita niyo colonialism. Kati Thomas Sankara yomu kubakulembeza abaali besomye okulwanyisa enkola eyo kusemazinga wa Afrika. Ampuliriza Thomas Sankara era mu kwongera okweteeka mu kifaananyi eky'omuntu owa bulijjo yawera okutimba ekifaananyi kye mu ofiisi zonna ez'olukale. Yaziba government teri office mwenjagala kuteeka kifaananyi kyange. N'abalala abayina business zaabwe n'abagamba temuteeka kifaananyi kyange mu office zammwe, muteekeemu ebifaananyi byammwe, muteekeemu ebifaananyi by'abaana bammwe, muteekeemu ebifaananyi by'abakyala bammwe ne babba bammwe. Ekyange tekirina business kubeera mu njuyo. Tewali nsonga lwaki okiteeka mu office ya government. Nze ninga basankara abalala obukadde n'obukadde benkulembera Thomas Sankara era olw'okuba yali anyumirwa okuyimba nkugaye nti mu bimu ku by'obugagga bye mulimu n'ejjita ye kennyini yawandiika oluyimba lw'eggwanga olupya olw'ensi ey'e Burkina Faso ngaga nti olupya lwe yali awandiise lwe lwali lujjayo emiramwa emituufu ejensi ey'e Burkina Faso kubanga jukira abafaransa bagende ensi bagituuma Upper Volta agikyusa n'agituuma Burkina Faso ekitegeeza ensi y'abantu abeerufu ensi y'abantu abategeevu n'olwekyo naga nti n'oluyimba lw'eggwanga lwalina okukyuka era n'akulembera mu kaweefube ow'okulukyusa nga ye kennyini ayiya ebigambo mu luyimba olwo. Thomas Sankara ampuliriza era yali yeekolera erinnya ery'okubeera n'amwatulira ku semazenga wa Afrika. Era banna abamu ku semazenga wa Afrika mu kumujerega baagambanga nti amaanyi yali akozesa ga kivubuka kubajjukira obuyinza abukwata wa 33 ate mulwa wa 37 era bwe yayogeranga mu nkiiko mwe bali bonnanga mu OAU abamu nga bamukongoza bigere naye ye kye yalina kyali nti yalina mwatulira n'amwatulira ng'ebigambo tabirumamu ye yali enkola ye. Era lumu yagugumbula omukulembeze wa Bufalansa mu kiseera ekyo François Mitterrand yakyaza omukulembeze we South Africa ate obugenyi bwe n'abulinyisa eddaala okubutuusa ku ddaala erya state dinner. Obwo bwe bugenyi bw'omukulembeze obusembayo okubeera obwa waggulu kubanga official visit ey'omukulembeze w'eggwanga mu nsi endala ebeera wansiko. State dinner bwe bugenyi obusembayo okubeera obwa waggulu kubanga waliwo working visit, waliwo official visit, kakati state dinner bwe bugenyi obusembayo okubeera obwa waggulu. Kakati Sankara yagugumbula François Mitterrand amawanga mangi agafugwako Bufalansa abakulembeze ekyo baali tebasobola kukikola kubanga bamanya amaanyige tyasobola n'okuvuunika gavumenti iyo. Naye bwe yakola ekyo Sankara kye yalabanga ensobi ye yamugugumbula n'amuga nti ekyo ky'okoze kikyamu nnyo era kyakola amawulire okwetooloola ensi nga buli muntu yeebuuza
ani oyo omufirika asobola okulaba mukamwa k'omukulembeze wa Bufaransa François Mitterrand. Kakati Sankara agamba nti abazungu kuba mu kiseera ekyo bangi baali batandise okukkiriza nti enkola eya apartheid abamu gye muyita apartheid yali mbi kubanga mu kusooka eri emabega abazungu bangi baagiwagira n'emyaka gy'ekinaana gituuka wakati nga gisemberera okuggwaako amawanga mangi gaali gatandise okutegeera nti enkola eyo erina okugwa yali ebulako saawa busaawa era bangi nga bagivumiridde ne Bufaransa yali evumirira enkola eyo eri South Africa enkola eyo ey'obusosoze era amawanga mangi ne gasibira South Africa ekikookolo nga wano kusema zinga wa Africa mawanga mangi tegakkiriza na batuuze baago kugenda mu nsi ya South Africa olw'ekikookolo kye baali baagiteekako okutuusa nga ekomeza enkola eyo ey'abakabulu. Kakati Thomas Sankara ng'abuuza Mitterrand, mu mbeera eyo oyinza otya okukyaza omukulembeze we South Africa? Kyeruppe akulembeddemu obusosoze ate obugenyi bwe n'obusitula okubutuusa ku ddaali lya state dinner. Wakiri yandibadde working visit. Nikikomaawo twanditegedde nti olw'enkolagana n'obusuubuzi kibadde tekyewalika. Naye ate bw'omutiitibya n'omuwanika okutuula okutuuka ku ddaala eryo, anaasonyiwala atya akkirize okukomya enkola eno ey'obukabbulu? Kubanga OAU enzikiriza yaayo yali nti mu kiseera ekyo nti bwe tuteekawo akazita ak'amaanyi ku South Africa, tusobola okuginafuya ne tugiteeka ku maviivi gaayo nekkiriza okukomya enkola ey'obusosoze. Kati abakulembeze bangi baayina endowooza y'emu ne Sankara ono, ninga tebasobola kukyatula. Sankara olw'okuba ye baali tebaamukubira bigambo, yagugombola François Mitterrand. Era mu kaseera katono tekyewuunyisa nti Thomas Sankara yatemulwa mu mwaka ogwa 1987. Ng'ateeberezebwa okuba mu lukwolo ye mukwano gw'enfiira bulago Blaise Compaoré. Compaoré bw'akwata entebe, ekyaddako kuzzaawo nkolagana ey'amaanyi n'ensi eya Bufaransa, kuddayo mu bitongole nga IMF, World Bank n'ebitongole ebirala, n'okusazaamu enkola zonna ez'obwannakalyakaani Thomas Sankara ze yali aleese mu nsi eya Burkina Faso. Kakati ampuliriza, wabula yadde Sankara atenderezebwa mu Burkina Faso n'okwetooloola ensi, naye ate waliwo n'abamujjukirako ebibi nga baga nti ate twawona, nti ebirungi bye byalyoka ne bikoma mu myaka egyo emitono. Abeekokkola Sankara bamunenya okubeera nakyemalira kubanga ensi zonna ezirimu obwannakalyakaani enkola eba ya bwannakyemalira. Oba oyogera ku China, oba oyogera ku Cuba, oba oyogera ku nkola eya ujama we yabeerera mu nsi eya Tanzania, enkola ey'obwannakalyakaani etera kutambulira kumu n'obwannakyemalira kubanga mu nkola ey'obwannakalyakaani tebakkiriza birowoozo byawukana. Mwenna mulina kubanga mutambulira wamu mu kkubo eryo ery'obwannakalyakaani. Kakati abatawagira nkola za Sankara bagamba nti yali nakyemalira asusse nga toyina kumuwakanya ku birowoozo bye, ye byalowooza nti bituufu teri kumuddamu. Era mu kkubo eryo yawera ebibiina ebigatta abakozi kubanga bwe yasalanga emisaala gy'abakozi aba gavumenti nga bayita mu bibiina ebyo ne bazira emirimu. Naga nti tujja kukola kutuusa ng'otwongeza emisaala. Basomesa nabo beediimako nnyo ku mulembe gwa Thomas Sankara. Bwe beediima naga nti kale mu abasomesa oba muganyi katufune buli ayina diguli ya university oba yagisoma mu kiki oba mu kiki asobola okusomesa waakiri mu primary. Kakati omukono ogw'ekyuma ogwo waliwo abagwekokkola n'okutuusa olwaleero nti ebibiina ebigatta abakozi byonna yabiwera, temusobola kubeera na kibiina kibagatta mu nkola eya Thomas Sankara. Sankara era yateeka omukono ogw'ekyuma ku bannamawulire kubanga mu nkola ey'obwannakalyakaani kye bayita freedom of the press oba eddembe lya bannamawulire kitegeeza kukola mirimu gyo ng'okulembeza ensonga ez'obwannakalyakaani, bw'ozivaako awo tobeera na ddembe
mu bwetuba tusoma ebyamawulire ekyo kye bayita communist theory of the press, eyo key tenant, bakubuza key tenants za communist theory of the press, ekyo kikulu nti oyine dembe lyo kasite ebikolwa byo mu kusaka n'okusaasaanya amawulire bibeera nga tebigootaanya nkola ya bwannaakali akaani, kasita bigigootaanya olwo eddembe lyo liba likomye. N'olwekyo abamawulire bangi baanyigirizibwa ku mulembe gwa Thomas Sankara. Sankara era yawera n'obukulembeze obw'ensikirano mu nsi eya Burkina Faso, era ng'ekyo bannaakali akaani bangi baakikola mawanga mangi okwetooloola ensi. Kakati abantu abakkiririza mu buwangwa bwabwe mu Burkina Faso ate baanyiigira Thomas Sankara nga baga nti ate osusse we wandikomye. N'olwekyo yadde yakola ebirungi bingi ebireetera abantu mu Burkina Faso okumujjukira n'okwetooloola ensi, naye ate waliyo n'abo abatonotono abakyamwekokkola n'okutuusa olunaku olwaleero. Ampuliriza oyo ye Thomas Isdor Sankara eyakulembera Burkina Faso wakati wa 1983 n'87. Mu 87 lwe yatemulwa, myaka 34 tewabadde muntu yenna yali avunaaniddwa ku kutemulwa kwa mukulembeze wa ggwanga oyo. Okuwulira omusango ogwo kwatandise lunaku lwaggulo oluvanyuma lw'emyaka 34. Awangale Ssaabasajja Kabaka.